bwanga mtu goberera bwanga nze waswa Emmanuel muri mutya nsubira muri burundi bwe bali kuberayo ah omwana omuwala Martha Mukisa arabika anti ayorekedde pia pounds je yaitam la kwanti yekale wajide ngate waliwo ntalo nyingi obwakitegedde ah omukulu ono Martha Mukisa ye mukazi omu ku batone nnyo mu Uganda bwabasi ya asose okukola kulabo ni Kenzo nga muna Uganda sina uli kulabo nela nemu akayimba sango enda kusoka trendinga Martha Mukisa abantu ebifaananyi bye bikubikubwako n'entambula zitambulibwamu olw'okuba nti abata tambula nyo ne Edyy Kenzo mu bifo eby'enjawulo byatandika okuyitingana nti Martha Mukisa ne Edyy Kenzo bekwatamu era nga balina enkolagana ey'enjawulo mbu yandibaga yafuuka girlfriend we Edyy Kenzo nga beeri alyamu nga bo bimanyi Martha Mukisa avuddeyo ne yeegaana ensonga zino n'agamba nti si bituufu yalina akatono baagala mumuwayiriza kumuliisa kumusibako matogambuzi kumuliisa ngo embeera eno Martha Mukisa si yagisooseemu omuyimbi pia pounds kaali yaye yafa lwa bintu bwe biti omuwala pia pounds ono ndowooza waali ayinza okuba egisonna ku nasinkana Edyy Kenzo sira kuwa Edyy Kenzo mubi naye olebe byagenderako nga sinaba kudda ku nsonga ya Martha Mukisa pia pounds Kenzo bwamufuna yamusayininga namuteka big talent ayimbe ng'omuntu omulala yenna. By then, Kenzo yali mufumbo ewa Rwema. Era embozi ezatandikira okuyitingana. Jukira mufumbo wa Rwema bali mu Uganda nga balimu embozi kino kiri. Nebirandika okuyitingana nti mwana tu omuwala Kenzo gwe yasayininga mu kibiina kye kya Big Talent kati gwe yeebaka naye waganza. Embozi zino zaagwa mu matu ga Rwema n'embawagizi ba Rwema. Already abaali mu kunyolwa olw'okuba Rwema ne Kenzo byali bitambula bulungi. Mwana tu okuva ku olwo obulamu bwa Pia Pounds musicali bwafa. Abantu naddala abawagizi ba Rwema abaali abangi ennyo music industry baabula Pia Pounds up to now ne bwayimba luyimba kiba mugobayo musical career yafa lwantalo siyagwamu z'atamanya wagye zaava yajjaloko yali agala kufuuka star n'ayingirira omusajja yayina ebizibu ebingi wakati mu bufumbo bwe baali ku peak nga kuvaagiyo kwawukana ng'engalo zisonga wano wali najja abeera nga mutadde makkati mu sport nga Pia Pounds nti yayagala Kenzo era yatabula obufumbo bwa Rwema ne Kenzo ye muntu ajaza okubeera omunene asongeddwa mu engalo mu byafaayo bya Kenzo ne Rwema era bagamba yakomplimenti ekitiibwa nnyo mukwakwa na gwabwe mwana tu bw'osinkana Pia Pounds onyumyako naye ahogamba munaye kale yange yafalu ebyo Martha Mukisa ono omuwala batamumanyi ye muwala bannaffe aba Black Magic bye baafuna Black Magic Records Black Market ni Black Magic byanjawulo. Black Market ye ya Daddy Andre. Black Magic ye yaleta John Black. Abakulu abakuliko kubaita Noto. Abo, bebeta John Black. Era bya promoting na ufula chali. Bebaya ukana Black Magic yeyo nefuna Martha Mukisa. Simanyi agreement ye aliwo na kutegeragana ki. Martha Mukisa ogovwa na afuna collab wakati we ne Kenzo. Neje bidawo. Kati kolabe yani bade tuna Martha Mukisa kwe bade naso trendinga ate kati tani so kujira ke bigambo nga Martha ne Kenzo bagalana abali bagalana of course ekile kintu kijja kuaffectinga Martha reason being nti fan base ya music techukanga abantu abali bagalana Rwema bali banji nyo era abali bagalana Rwema bene Kenzo bali banji buli muntu yenna gwe basonga ko olwenti ya complimenting akwakwana kwa Rwema ne Kenzo Abawagira Kenzo, abawagira Rwema, musicali n'abali baagaliza Rwema Kenzo, baamukyawa. Martha Mukisa, ebintu bye tebivangawo. Abawagizi ba Rwema bakyalumwa nnyo olwa Kenzo okumusuulawo. N'abawagizi ba Kenzo abaali baagala Rwema asigale emikono gyabwe. Nabo bakyalumwa ku bwekyo. Martha Mukisa oyinza okumaliriza nga eno emboozi etandisenga ey'okusaaga, ng'ekutwaliddemu, ne bakuboola nga ebaboola Pia Pounds. Nze wasse Emmanuel.